Dr. Tamale Walukaga Simon, Dr. Nina olubuto runene nae siri munene. Dr. Oroza chiva kuchi, chiva kuchi echifula olubuto rwango kubera olunene. Kino kya affectinga mu bakazi ne mu basajja ne mbavubuka. Si munene naye ng'ayina olubuto. Bano ab'embuto ennene oyinza okuba nga toluyina naye nga by'okozesa tebinnaba ku affectinga. Ndeka nkunnyonnyole nkusomese kiva kuki, kiki ekireeta. Ekireeta kino ono abeera gas, abeera gas, abeera fluid, abeera liquid, muyite juice, kiyite ekintu kyonna ekidduka ekiri melted. Ne mu lulimi olw'ekinna science ngaffe olulimi olw'ebyobulamu tukozesa fluid nga erinnya, ng'era ono fluid bamuyita ascites. Era kyonna kinnyonnyola, nakinnyonnyola waliwo eyambuza ekibuuzo ng'ava Czech Republic, ne nkimunnyonnyola ku Kora akawunti zange nkozesa Kora. Kuba question and answer Q&A nakimunnyonnyola nga kiva ku lwadde lw'ekibumba. Ekibumba kye kiba kiina obuzibu byengendo okunnyonnyola kuba nkuggusa munda atannaba nnyiga kadde bambi kanyige. Kuba emisomo nsomeseza mingi Dr. Tamale. Ekibumba kiba kyakosebwa era nga ekibumba kiba kiri nkinga, kiba kitonya ono fluid asangibwa mu mubiri gwe gwe bayita ascites. Era nga process eno egwawo ku accumulation of protein fluid mu abdominal cavity. Tumanyi bulungi nnyo abdominal cavity. Era nga process eno etuukirawo ddala mu changes za cells ne metabolism ya body affectingira ddala byengenda okunnyonnyola. Era nga kino kituukibwawo okuluzingibwa kwa liver, function ya liver, cells ne tissues kyekifiirako olubuto olwo. Naye ng'ekikozingiddwa ngenda bikunnyonnyola abalina olubuto embuto ngenda kunnyonnyola. Era ng'ekibumba kibikaminga damage olwa cirrhosis kuba tumanyi bulungi nnyo cirrhosis
ezanya omulimu gwa manyi nnyo mbiri gw'omuntu. Eyambira ddala eno cirrhosis omubiri okukozesa emmere yo gy'oba olidde okugifuula into nutrition egenda okuyamba body yo kinyanga emmotoka. Ekyo nakyo nabinnyonnyola, omubiri injini. Era omuntu alina obuzibu nga cirrhosis ye erina obuzibu, ekibumba kiba tekigenda kukola kye kimu nga bwe kyali kikola, ate kino ne kifiirako endwadde, endwadde nnyingi. Era ne mu kunoonyereza bagambira ddala abantu abalina cirrhosis, tawaniza cirrhosis ebaleetera okufa, natural death. Naye ng'ekikusse lwa bintu by'okozesa, ebintu by'obadde oteeka mu nkola, ebintu by'obadde oyagala ennyo. Vidiyo egenda wanvu weno kuba eno master class, ngenda kuwa master class up to Z. Era nga kino kikuvirako nogenda mu surgery, era nga medikale abasawo kye bakola badraininga sodium abakuli mu kibumba. Era nga abasawo abamu tebajja kuaddressinga diet, tebagenda kuaddressinga diet engeri ya cirrhosis. Era nga kino kituukirawo ddala ku inflammation. Inflammation nayo naginnyonnyola, nakyo nekidivelopinga. Inflammation enyingi nayo edivelopinga okubeera like muti mugundiyo ogikamingira ddala oba ogifuula fate. Wegifuula fate kyekireeta cirrhosis, ekyo ekigenda okuviirako endwadde. Naye nze nga nze recommend zange zeezino, recommends ezaba nutritionists ze tulikomandinga, kulewalinga bintu bya sukaali ebikolerere, big bomb, donuts, sukaali, bologamu. Lowalingira ddala carbohydrates, lowalinga ddala carbohydrates. Inteke z'obadde olya eno weewalire ddala n'okunywa omwenge, kuba tumanyi bulungi nnyo n'okunywa nnyo omwenge omungi kuleetera ddala nnyo, kuleetera like liver damage ne liver failure. Era kyekyo kiggulawo n'enzigi z'endwadde eziri ezicontributing ku malnutrition, ku malnutrition n'endwadde endala ezigenda okuaffectinga health yo. Ngambye omuntu alina olubuto aba asangibwa nga akozesa bino ebintu wammanga, aba aya emmere eriro etali nfumbe nga ennyama n'ebyennyanja ebitali bifumbe bulungi nga tebiyidde bulungi. Era nga tumanyi bulungi nnyo bacterias oba virus, ne virus eziri mu zino emmere
ng'enyama ready meat yeyo nungi na ate wogiyitiriza mbi affectingira ddala kuba ekyo kiviirako naye bw'oba ng'olina obulwadde obulwadde bw'ekibumba oli recommended okulya okulya n'okulimitinga emmere eri rich in low carbs n'omuntu okulya nnyo proteins ennyingi mu mmere emu ogenda sanga omuntu ng'alidde amounti za proteins alidde ekyennyanja alidde ennyama ku bakuli emu ebijanjaalo peas emmere eri so high in proteins egenda ku developing fat ate nakyo kigenda oviirako no causing a damage ku kibumba kuba oba otisse owadde omulimu ekibumba omulimu ogw'amaanyi okuprocessinga emmere gy'oba olidde okugifuula ey'omugaso olidde proteins nga abiri mu ssowaani emu kendeza intake tumanyi bulungi nnyo n'ekibumba kiproducinga bio era abantu abalina cirrhosis liver damage baba besangibwa nga tebalina bio amala kugira mmere eyo gye baba balidde ate nakyo gifuula into energy agenda okuyamba omubiri bye bino omuntu by'aba alina okulya omuntu by'aba alina omuntu alina endwadde zino ez'ekibumba cirrhosis diet era ng'eno diet eri special wogenda ku Amazon ku sites ezimu kuba nutrition zabamu baba genda jiguza sente no big gamba yeno diet gyengenda okugamba ebintu by'oba olina okulya lya ebibala lya ne vegetables nga bibisi oba nga bifumbe tossaamu bata tewegezi waza tossaamu oil tossaamu munnyo erya amagi aga white n'aga brown gakola kyekimu nannyonnyola n'emigaso gy'amagi mu vidiyo zange gye ziri wansi ekyennyanja ekiri ekifumbiddwa salmon tuna makrep tirapia mukene n'ebirala bingi nawo nannyonnyola omega free acids nazo nazinnyonnyola mu vidiyo zange gye ziri lya ttake lya enkoko naye nga teriiko ddiba lya yogurt alilo wuliriza arichinga mu low fat oyo mulye oba munywe cheese abaliba cheese cream naye nga alilo bino byonna byenkwa birilo ne cheese akaluba nga cheddar ne mozzarella oyo bamukozesa pizza
emisomo najo jijia ku pizza fast food anti nabajira ensigo ensigo kulia ensigo si eyente si eyembuzi ebinyebwa simu simu nensigo endala eziri beneficial almonds cashew kakule crops ezo wozisanga zirye naye ku nsigo eyo ze nkugambye zirye nga tekuli munnyo. Diane oats, whole grain bread, oyo mulungi nyo, ogwo mugati mulungi nyo, omugati oguli, whole grain bread, gwine migaso mingi nyo, mukusala n'amasavu, weight, ogwo mugati gwobo ina okwekwata, weguba nga teguli whole grain bread, tolya. Atawanyizibwa ekibumba omuchero gwa brown sipirawo masala waliwo omuchero gwa brown abali munsizebwa erumuguma nyogo okoyesa olive oil fresh herbs n'ebintu ebiri herb ebiri fresh n'amata agarichinga mu low fats galiki entangawuzi n'amaziga kokonanti eyabe abemumbasa muganywa erange mere jobo ino kuvako fast food fried foods ezo nazo nazinyonyola genda ku YouTube uandikamu ekigambo ku search Dr. Tamale njagala nkunyonyole kuba ndi munyonyozi ready meat jiveko emere erikand nge nyama supu vegetable jiveko nemere eri packed nga ekoredwa nga buno bu snacks jiveko nemere oba zino meals eziri hover frozen ziveko hot dog abazirya simbi soseji ziveko ne ranch meat na so zivire ko dala amataga bata gaveko tomato sauce yo muvere ko dala kuba it is processed food tomani curries ze zivalinga kino nsiba nkigamba ba patient abajja je nkolera internship siba mbagamba bino we mubanga mugenzo gula ekintu mu supermarket wetegereze calories bibi bako kubako carbohydrates bibake ebyo twala obudde obisome obitegeere buno bu instant indomie buvire ko ddala serious hot meals eziri instant ne super instant chips ziveko rice cakes ziveko crackers ne popcorns abagenda mu filimu
ezo zira effects za manyi nyo ku mubiri. Simanyi obo obadde okimanyi. Dr. Tamale Nengano eri refined migati ekoyesebwa ne mu white rice oba eno gye bakubyemu obuwunga. Dr. Tamale, dairy products ezili full of fats ziveko. Emigati nakubulidde omugati gw'olina okulya, whole grain bread, ogwo omugati mulungi. Pancakes, pastries, cakes, cookie, abalya muffins, abali mu America, abamanyi cheese gwe bayita palmasam oyo era nga naye toyina mu exceedinga nnyo, naye nga kiba kirungi nnyo, atawanyizibwa endwadde eyo. Endwadde eno erwawo okudevelopinga newe developinze. Sangala wejuse, table salt guveko, kendeza inteke yomunyo, ketchup, soya sauce, steke sauce, bothi chicken bothi muveko, omwenge ne chai nga kathini, coffee, soft drinks or soda nabo banene nabinyonyola ba mikwano, ebintu ebiri rich in gas oba gasos, omuntu atawanyizibwa olubuto. Eno masterclass. Wobango laba tosobodde, nkusaba siba. Okusiba tekikoma kuba siramu bokka, naye n'okusiba kiyambira ddala nnyo reducing inflammation ne fate eyegenda okudevelopinga fate mubiri gwo. Era nga oba olina cirrhosis ng'oli consistent ku bino bye nkugambye, akali bonus yongezaako ne exercise, yongezaako exercise kudaya teyo gye nkugambye eri herese. Oyina okuba ng'oli consistent. Bino ebintu si bizibu, naye ndwadde weekula w'okirabira nti era kituufu. Obudde wali okyabuyina, obudde wa bwonoona. Eno video ngikoledde muganda wange Walukagga, yambuzize ekibuuzo nkyo kikuzeemu. Ebibuuzo waliwo ekyakajja kikino nkirabye. Amine ekibuuzo kyo nkirabye. Woba tomatidde, osobola okukola okunoonyerezaako okukwo, naye nze nga kwenkuwadde
kuli professionally. Siku wade amateur information. Kuba byensibamu nutritions. Atenga diet chef. Emisomo gikyajja najjo. Engeri gy'ofumbamu emmere eri diet eri nutritions ku bodeyo. Okupima calories. Wogata kino, wogata kino. Wogata biringanya nyanya biki byonna. Ngo bifumbideko percentage bweti. Ogenda funa value kye mubiri. Kupima calories. Eno masterclass. Nkuwa information. Sagala nkukomye wa. Sagala nkukomye mubanga. Naye nkusomesa kutegeera. Nkusomesa nga nyingira munda. Nentandika okuswaggulira. N'okuwenjeza buli kimu. Okuwakiriya information. Gy'obadde omanyi. Naye ng'obuusabuusa. Nze ngikkaatiriza. Symptoms reason. Ojewaza otya? Dr. Tamale. Nze mba nyuse. Bananga akuume.